Bamwevuma. Bafuuse ki? Bamufukidde Akayinja yakatunda lino kati neriko enju nali agala ditunda. Kale sisita we yekubidde enduulu. Katusooke tufune emboozi eno tulyoke tudde. Olwa Sophie atufuukidde ekizibu, ayagala tugoba waka kubanga tetukkiriziganya. Erino ettaka lyaffe okutandikira wano ku transformer okukkirira paka eri wansi. Kati awo wonna bakubira bulooka, bazikubye paka mu mulyango. Zezo bulooka ze yonna yonna ttaka lye. Naziri ziziri ekijja kikiri wali mu maaso. Obuzibu obundese obutali bumativu bwa mwana wa ssenga wange Sophia Nantongo ne baganda be okubeera nga atusumbuwa ewaffe ku ttaka lyaffe. Tulinamu twabeeramu n'obuzibuzibu ku ttaka eryo, naye Nantongo tatubeereddewo n'omulundi n'ogumu. Tugenda tubisolovinga, tugenda tubimala. Kati ku ddakiika eno avaayo yagenze n'ayiwa ettaka oluggya lwonna n'asaawo ebitooke byonna. Ayagala kukubirawo bbulooka, era bazikubirawo bbulooka weeziri. Ettaka eyo yali ejjajja wange azaala taata wange Mwami Miseera Kafeero. Mama wa Sophia Nantongo yali yafa by then we yatugabira. Engeri gye balina bba ewaabwe n'agamba n'atabawa. Kwaffe taata waffe yali yafa nga tukyali bato. Kati tuba nga tukulidde awo we tubadde ne ba Sophia nga bali waabwe. Ekyatuuseewo, natuuseeyo ku ground ne mugamba kino ky'okola kikyamu. Toyinza kukubira bbulooka wano. Gano maka ga bantu bakulu. Tulina okugawa ekitiibwa wadde bannannyini bo baafa. Ne mugamba tekyayabadde kirungi okubirewo bbulooka. Walifunye gy'ozikubira awalala. Kuba Nantongo nkiwa alina amataka agawera. Nga nebuuza nsonga ki ekubiza wano bbulooka. Naye ne ndaba nti kamanyiiro. Olw'okuba alaba nti nze ndi omu mwannyinaze takola ki taliiwo. Olw'okuba babazaala bataano. Ogwo si musango gwange kuba taata wange nga yatuzaala babiri ffekka. Babiri. Nze ne mwannyinaze Ivan Ssekitoleko omusika wa wano. Nantongo aba ampita maama we kubanga nasikira maama we. Nantongo baalina amaka e Kasubi era wasenga wange nawummulirangayo era nabeerangayo. Naye amaka go maama waabwe bw'amala okufa taata waabwe ye yasooka. Nantongo n'akola olukujjukujju n'atunda. Kati bakkiriziganyizza na banne era balina olutalo lwa maanyi era n'abaana abato abali basembayo bamala mutwala mu kkooti. Nantongo Sophie okubawaako omugabo. Engeri bali gye baali abato, kati jjukira bano abakulu bali ba taata mulala. Kati Nantongo ne bannyina bano abato ye yali omukulu n'abakolera olukujjukujju n'abasayiningisa. Sikiwa nti baali baagala okutunda naye nga bamanyi nti mukulu wo akufosinze bambi ne bakkiriza. Munnange naffe kye twebuuza ne tugamba ono omukyala omuyimbi omututumufu ki ekyamutuukako okutuuka okutunda amaka g'abazadde we we yakulira. Kati ali awo talina nti wano watudde nti bwe mba mpumuddemu ngendako ewa maama wange n'owummula. Nze taata wange yafa ndi muto kuba naye yali musajja muto teyasobola kufuna nnyo maka ge. Jjajja waffe n'atukuza. Kati ffe awo wetukulidde wetumanyi nti we waka kyova olaba essaawa zino nwanirirawo okulaba nti teri muntu atusumbuwa kuba ssenga ba famire baayitubeereddewo. Talina gwawa kitiibwa, talina gwawuliriza oyo gw'olaba. Ampemula nanteeka wali tandabawo, talina kyandabamu kyendi. Tetumukugira, abadde nga agendayo n'alima n'alagira bafuuwe eddagala kazi omuddo ne bafuuyira byonna ebirime ebiriwo naye nga nsirise. Kino kigenza obbaawo nga kiyitiridde. Gwasanga mwalemye awayo ebiwi ssente musanga babifuuyidde byonna. Ekigendererwa kya Nantongo ayagala nnyo ebintu by'okutunda. Nze byesikiriziganya nabyo. Okitegeera. Kyeko omusaayi gwa bamaama kuba ne ssenga wange alina we yatunda. Kati kimulimu naye ng'ate nze ndabika ndi wa njawulo. Kasita yatunda e Kasubi gy'akulidde ewa nnyina ne kitaawe. Nange nfuna endowooza nti ayagala kutubba. Ndi mulamu bulungi, sirina kikyamu ku mutwe. Sizze kutatana linnya ye naye nzize kugera ku kinnuma. Sirina kye nkimanyiiko ekyo. Ssente zisobola kukufuna. Nze mukwano soogera mu mawulire. Mbeera mu mawulire okugoogerako nga nze nkwetaaga naye si nze nkwetaaga kati. Baabo. Sofia Nantongo ne baganda be bapalapalanya engeri gye bananzibamu, kubanga batugambye meeting ya 11, ate kati bakola ki ku poliisi? Bonna baweddeyo abooluganda. Eva yekka yataliiwo kuba ali South Africa. Kale baluganda kulwanira bintu ttaka, bano balwanira ttaka, abalala balwanira kibiina kyabazonto. Naye kati Sofia atulekemu naye. Gana ebintu byebukojja tebabirwanira. Tebabirwanira, Ebintu byebukojja biba byebukojja. Ate n'ekirala, ne bwe yandibadde osobola okumuwolereza, tulina osinzira kumuwolereza nga ali arrogant bw'atyo. Bw'atyo. Ng'omukubira naganza bwe mba sinze nkwetaaga tombu. Tolina kyojja kubira, kitegeeza Tolina osinzira kumuwolereza, kitegeeza kyamulidde dda. Kyamulidde. Dda dda. Kale.